The Buzz UG, The Buzz UG tuchaliwa okulaba ntukutusako esonga nga weziri na dalamu entertainment, current events, ne sports. Era esawa zino amalwe genkuletede gakwata ku DJ Nimrod omuzinyi owa Galaxy FM ne legendary singer Maddox Sematimba. Ebyabwe si birungi nakamu wenjogerera naye soko subscribing onyigene ukadeka notification awo tulyoke tugende maso. Nga wengamye eti ebya DJ Nimrod ne Maddox Sematimba si birungi nakamu era wenjogerera bano basindikidwa Kitalya babereyo up to Friday. Bano baba sindise Kitalya. Esonga lwaki baba sindise Kitalya bano bamenye guidelines. President Museveni ze yateekawo okulaba ntulwanyisa obulwadde bwa COVID-19 nga bwekimanyi nti COVID-19 ekyerisa enkuuli mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Era Maddox Sematimba ne DJ Nimrod ne mikwano gyabwe abalala babasanze mu bbaala gye bayita 911 eri wano ku Salama Road era babasanze nga bottle zipopinga so big time nga bo bagamba nti ebya COVID twabivaako. Nga baga manti emitima gyakaluba era yosonga lwaki polisi yabasazeko binyo ne basobola kubanga baba kwata baba kute lwasonga ya kumenya guidelines President Museveni yateekawo zo esonga bazito bezikyali. Naye kati ekirungi ekiriwo amawule genfu na wano ku ground galaga nti mikwano gyabwe abali mu entertainment ba DJ abayimbi n'abalala bangi bakola ekisoboka okusobola okulaba nti bano bavaayo mu komera. Nga wachimaiti esawa zino muganda wange entertainment echali ku lockdown oleso nganti obulwadde bukyaliyo era President Museveni yagamba nti baagala tugeme ayagala abantu basoke bagemebwe alyoke agulewo egwanga era yagamba nti omwaka ogujja mu January ajja kusobola kubanga agulawo egwanga lyonna emirimu gitambule nomo ababidongo bakube abayimbi bakube abamabala basobola kubanga bakola life etambule era kati wenjogerera entertainment yo echali ku lockdown abayimbi bakyali bubi era campaign ni sawa zino eriwo ya kwegemesa tusobola kulaba nti tulwanyisa ekirwadde kya COVID-19. Tovaako ku mukutu The Buzz UG kwetu kyali amanya MC Mario UG era updates nyingi ezikyajja yesonga ki kugamba nti tovaako era abakugu tubeera nabo bangi wano tukyaza abayimbi bo ne tubakolako zi interview nosobola kubanga omanya ennyimba zebazaako oba kiki kye bafumba yesonga lwaki tuli banjawulo.